Omulamuzi wa kkooti enkulu Isaac Muwata azzeemu okuwulira omusango gw'okutta eyali omusuubuzi w'omu Kampala Henry Katanga oguvunaanibwa eyali mukyala we Molly Katanga, omusawo omukugu Kyalisotayi n'eyali omukozi wa waka George Amanyire ne bawala b'omugenzi babiri Patricia Kankwanza ne Martha Nkwanzi. Omulamuzi awadde ensala ya kkooti ku ludda oluwaawaabirwa kye lwali lwasaba nga lwagala omuku bawaayi ba gavumenti Samali Wako okubeera omujjulizi waabwe olw'ensonga nti balina bingi eby'okumubuuza ku bujulizi bwa DNA obukwata ku ngalo ezaali ku mmundu eyatakatanga obwaleeta wa mukoti waje yabujja nga ne polisi yakola okunoonyereza ku musango tennabufuna. Omulamuzi ategeezezza ng'oludda oluwaabirwa luyina enkizo ey'enjawulo era nga Samali Wakoli talina we yaddiza musango era nga wano omulamuzi w'agobedde okusaba kw'oludda oluwaawaabirwa n'alagira okuwoza omusango kugende mu maaso. When those who know that the impugned reports are going to testify, I shall find. Oludda oluwaabi lubaddeko Jonathan Muwaganya, Samali Wakoli ne Anna Kizza nga bano bategeeza nga bwe beetegese okutandika okuketta abajulizi. Bategeeza nga leero baleese abajulizi basatu era ne batandika okuwulira obujulizi nga Dr. Muwanguzi Julius yasoose okuwa obujulizi bwe. Ono ye musawo yakebera abavunaanibwa bano era nga annyonnyodde biki bye yazuula era n'abuuzibwa ebibuuzo eby'enjawulo okuva ku njuyi zombi. Ye Nnamwandu Katanga akkiriziddwa okuwozesebwa ng'asinziira ku nkola ya Zoom okuva mu kkomera eruzira. Oludda oluwaawaabirwa lubaddeko Peter Kabasi, Mark Dusman Kabega, Elson Kaluhanga, Jet Tumwebaze, Bruce Musinguzi, Zulaika Kasaija ne Hanati Nabagala. Abawawaabirwa bavunaanibwa emisango okuli ogw'okutta eyali omusuubuzi w'omu Kampala Henry Katanga n'okubuzaawo obujulizi mu kufa kwe nga bino byonna byaliwo nga 2 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde. Makage Mbuya Chwatu Munaka wa Divisioni Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggwire ino Okuwulira TV.